Amanyaga nge nze Sematimba Ibrahim. Mukazanyo kano mbadde nzanyanga Haji. Oyinza okuntwala nga bw'oba ontutte naye nga ekikulu nti nze Haji. Nga bimbadde nzanya sibizanya lwakuba nti kyendi wabula mbadde mbizanya kuba nti mwe mba mpita okusomesa abo abali mu mbeera eyo oba abagiyitamu. Neebaza ne sikwebaza bonna ababadde batulaba batulabidde ebbanga okuva lwe twatandika mpaka olunaku olwaleero. Abasheyalinze, abasubscribinze, n'abalikinze, n'abo bonna bonna abakomentinze mugende mu maaso. Twebaza Mukama Katonda abasobozesezza era tumusaba abawe ekibagwanira. Obuzibu bw'ensanze bwekwa kubeera nti ky'ozannya obeera si ky'oli naye ate ng'abakulaba balowooza nti ky'oli so nga olina okutuukiriza ekyo ekintu kyennyini ekikugambiddwa kubanga abalabi bo balina tojja babuulira nti kino si kiri baŋŋamba kigambe oba ki. Ekyokubiri kwe kumanya nti challenge endala gye nfunye abantu kwe kulowooza nti Haji abeera mukambwe bukambwe buli lwaba azannya oba mwenzi. Bannange Haji si mwenzi, Haji si mukambwe wabula ekitundu bwe kiba kigamba. Ate saagala mweraliikirire, abantu bamu batandika okweraliikirira nga ne gy'oyita bakutya. Ogwo muzannyo gwe kutambula, direkita wange kyaŋŋamba kye mba nnina okukola, n'olwekyo tube bwetyo. Pozi sikiti ekyasinze okunnyumira mu zonna zonna nga bwe zaali ye sikiti olunaku lwe nnali njagala okugenda okutwala maama wa mukyala wange ku nju ne nsanga nga nnyiri nju gye mmututteko waali ng'ate simutegedde engeri gye yantwalamu kiri nnyamutikka nga ne nabugi simufungize. Sikiti eyo yannyumira. Kulambula ttaka lyange. Wali bloka nti ŋŋambye ti nekyo balitunda. Bloka ki oyo? Ye mwababba amataka g'abantu mmwe ssebo. Mukulu. Ndowooza ndayika nkubire poliisi kubanga yakugambye ki? Kati waliwo bloka yagambye biwa. Wano batundawo wonna bwe wali. Ssebo lina ettaka lyange. Oyo bloka yababbye bwe. Nedda, sigamba nti yalituguzizza. Yaŋŋambye nti. Nedda. Sikiti ekyasinze okumpa obuzibu okuzannya. Yeyo lwe bannagobebwa emisinde ng'ate emisinde sigimanyi. Kale nengezaako era ky'ombalaba nti kisinga yalinga wakungobera mayiro nga ssatu yandinkutte. Nakaluubirirwa nnyo kubanga munnaye nga nawe bw'olaba emyaka gye ndimu okunfubutula emisinde. Yankaluubirira naye ng'ate nina okugobondera dayirekita wange kye yali aŋŋamba. Oyogerako nange mukyala neti n'alinnya nga bamu bampita night. Nze no nkolamu nga mukyala mufumbi. Nze no neebaza abalaba akazannyo kano ne mukaagala. Mmwe bakama baffe ate mmwe mutufudde kye tuli. Bambi mweyongeremu nnyo. Nabataka manyi osobola okukamuweerezaako. Mwebale nnyo, mwebale eddala otwagala. Nze mbadde nsanyanga Hajjat omukaka mwakwata obulungi ebintu bye. Mpaluukirako n'asirika n'agaggwe ojja kunfunamu ango n'amukwasa mungu ahengera wakuwala ne pulaani. Kid eyasinga okunnyumira lwe lunaku lwe baayingiza omwana wa zaalo. Yali ennemye n'okuzanya kubanga naseka katono nfe nga bagamba bebi naye olinga abasitudenti bota nga naagisitudde olwo olunaku. Omwana akabange akabanga kino ekinyonyi kyabaikaki alinga mpaana. Eyo sikiti yesikiti yakyasinza okunnyumira kubanga naseka n'olubuto nenduma ate na sikiti yasinga okunkaluubiriza okuzannya ye sikiti gye nazanya ne half man nali oba muyinamu ki kati ekirala olw'okubanga nina ekitiibwa kya Hajjat nkaluubiriddwa nnyo zannya ebintu bingi nti abantu banakiraba banakola kakati bwe yagira ati ankwateko bw'ati era nina engeri gye nesiwala naye nga dayirekita nemyaka muddemu mubuukire mugire eno.
kati nga mpulira obuzibu naye nga tenino kikola naye nga obuzibu obwo mbuwulira lwa fiya eri mmwe kubanga mune mulaba ne kino nokiraba nokitamenga mbulala yesikiti ekyasinze okunkalubiriza then ekirala nakiki kyenjizeemu musikiti muno nze kyenjizeemu kukazannyo kano konna okuva lwe kaatandika si kirungi kuba na mutima mubi bulobeera n'omutima omubi oba olowooza bibi byereere n'ekirungi okiyitako gulaba ekibintu kino kyekigenda okuyisaawo kyensinza oyigamu wadde omutima omulungi nagwo gussa gulike bisusa ekisa ekingi but still olina okuba n'omutima omulungi ngaoyagaliza banno n'okuwolera eggwanga si kirungi challenges zo nyingi nnyo sinza zimenya n'enzimalo ekisookera ddala okukwata omuntu n'omufuula gwe kyoyagala abeere ye kyatalokubaebinkiseerisinga abantu bajja wano nga bali so green fine nga baali bazanyeeko ewantu naye ngaokusiira ku bintu byaffe kubanga ebintu byaffe bino bya bwongo tetuzanyira ku script tubijja mu bwongo muntu omuwandiisi agamba nti olina zanya abcd so tufuula omuntu oyo ekintu kiffe kyetwagala afuuke ate ye naalaba nga ate wakitalo nnyo tusinga okitegeera kugamba noobeera nga wakamuzimba omuyina kyomutaddemu ate n'adduka kintu bwe kito so bingi tulabye ebintu binnyo ono n'omugambako kino otegeeza kirala n'akiraba mu bulala embeera kwega n'obeera mu kunyigirizibwa okw'enjawulo naye kirala challenges endala gwe nolooza nti kyetuwandiikidde abantu kyowandiikidde abali bagenda kukyagala bwe munakize eno mukize eno n'ofunamu ate abatalaikinze n'ofunamu comments ezikumakinga down and some people bakuba n'essimu abamu ne bajja direct mu inbox yo n'ogamba ate nze mbalindoza bwe banakitwala kwegamba abawagizi baffe oba abantu abamu ayina engeri gyalabamu ekintu like ayagala akipapye ate nga gwegwe oyina engeri gyokiramu nti singa n'okitwala ojja kiggusa those are some of the challenges naye nga bingi n'okuhandolinga abantu gwe boolabye obukulu olwedde balina balabikalabikako dde wantu babadde mu bantu ab'enjawulo bakolabanga gwa oba omuto bakolabanga oba gwe ababamanyiira ho si kintu kyangu nnyo naye nga tuli banywevu tuyiwangudde tutya okusookera ddala kukola nnyo ekyokubiri kugumiikiriza ekyokusatu tuyiga abantu nogamba nti ono kamuyige olwokubanga mwetagako kino kiri kankireke n'oignoringa ensobi ze gwe nogamba mwetagako kino ekyo tukikoze nnyo era kirina engeri gyekitutemu ku levenda n'ekirala netugamba ffe tetuzikiza gundi yaffe oba omuntu wali ffe tuli tureyini yaffe teyimirira oba wooli oba toliiwo tusimbula netugenda tulina plans nyinyi nnyo zetugenda okubaleetera nga muzo mulimu omuzannyo gwa ku stage play njagala wekubinde ku station house girl oyongere ku subscribe nga n'okuyita banno ebipya bikyali bingi eyogera okubeera nga tv yaffe nga bwoga nti tv bwetaaga okumanya ebikwata ku stesha oyina genda ku youtube channel yaffe bwetaaga okumanya ebifa ku salorens oba ku almagiki oba ku kasti yaffe yonna nga bweri tugenda nga buli tubeera naku program ti saabweziti waliyo kino saabweziti waliyo kino nelwensonga eyo mwongere tufollowinga ate ekyo kigenda kuba kyemployinga n'abantu abalala bangi kwegamba station house girl okwagaliza nakuyingizaamu abantu bonna ab'enjawulo amaanyi ampitibwa nanja witini nga mu station the house girl mbadde nzanyanga zahara aka slivia aka fatia muhammad well skate yasinga okunyumira yeno wenali nsuubira okuba nti ngenda musajja wange aja agenda kumpoowa but ona surprise nempoowamu ex boyfriend wange akantu ako kanyumira nnyo okuba engeri gye bakapanga nga wobeera gwe ng'otegese kwanjula musajja mulala ate newakuleetera omusajja omulala mu real life kankola nnyo kansanyusa nnyo mpozi ne skiti eyasinga okumpa obuzibu okola ye skiti gye nasuula alfonso mukinya naye nga buli wentunulayo bwe nti nga mulaba ng'ali mu kinya eyo nga mpulira ddala nga aa wowe gwe biki bino gwekasabye gwe bulijjo netungatungako nayesiriasilivia bikyoboze bino wagamba muno tujja nonasente zezino zenezononezeza noneeripako kulwa obusente sente bwesitazimbamu nanyumba onebesa diru zange nonyabulamu onesibako kati beerayo otaddemu n'okumanyira eno nga bwonkuba ani gwomanyiira gwe kasajja gwe nkugambako wane nokugamba ebintu ebitwala mu maaso wenna onkubaako oninyalinya omanyira ompita mwana wanyokuate nkuterese buterese owulidde wekati ne katonda bwambitira wano mugamba kyaliwanga akasajja saakatana katerekeeyo nga mpulira kamunguluzi naye nga directa kugamba olina kikola tunulayo eyo kaweereza ebigambo wansi eyo that was kind hard but mu byonna we thank god nti
byawedde amanya agange nzere makulabako abasinga bakita mama kinene kitufu nze mama kinene oligino tewaliyo mulala mu station the house girl mbadde nzanyanga mama wa Zahara naye nga amanya agange muzanyo nze ziraba nga nze nzala Zahara bwetyo tubadde tugenda nga tuzanya naye nga temulowooza nti olw'okuba tubizanya bye tuli si kyendi nga nze mutima ogwange mulala naye kyo tuzanya buzanya kubasomesa tibanange bw'oyita mu mbeera eno bweti ofunamu oba tofunamu ofunamu nti onyigirizibwa oba tonyigirizibwa nti onooyigiriza abalabi nti omuntu waabonaabona y'ensonga ennungi oba okusinga obyokubuukira kyekyo kye twagezaako okuzanya sikiti eyasinga okumpa kyale yeene y'okuyingiza omwana omuwala wano n'obuzibu nti saawa yonna nali mmanyi agenda kumpita ati maama kagamba nga ate nali kugamba nkibikka kamuleeta ate asooka nabe mu ngalo wano alina okufuna amateeka hajati amalagayi etaje kunaabira eno naba mu ngalo gwe Sitwali mnoi wao yafute hunde wa ani akizala gwe mchalo cha wanye gwe yala yala nao inawa mungi sagara soka mulina mkizate haja te anawa mnungi sayi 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 namuta wane mune mfukilia mnungi hee na hela haja tuwa sora kumalaka inza mtu kato mbuziza ava wa ya chize wabiki hee kare haja te uli musimu njala zene zona zanda la balo mnungi siki kinate wabate sukola na pangumu wa ekyo kyampanga nnyo obuzibu era nga kinnumye omutwe buli budde kyokyo kyannumye omutwe kubanga omuntu oli nga abadde takuyisa bubi okumuleetera omuntu agenda omuyisa obubi olaba ng'ate ekyo kinene nnyo ng'olaba kiyiseewo si bwe nandikoze naye olw'okuba nina embeera gye nali njagala nkireeta abeerewo nga ffenna tubeere mwaga amaka nga ndaba kinene sikiti eyannyumira yeyokuyingira wano nebampa ebyokulya bino maama hati tuula eno tuula eno naawe nedda eyansanyo maama ate si wano kitadde mu ttaka nedda lino kiddaka wano walungi naawe zikusooka zirabamulona maama engalo ziddugala ate obwedda zokozesa okoza ngate maama toyogera abire kati lya kati soka kikola bwoti concentrati nga kulya eyoyo yanyumira nnyo nalya nenvabira eyo nange yansanyusa mbutuufu nga ndaba mbutuufu size nali ndya ndowooza naliko oba mashini nga emuli yeetoola yeerya kale eyo yanyumira nnyo bambi amannya agange nze nagawa aneti abadde azanyanga omwana mu station the house girl
baba bade bayita byampuna sweet ayinzo kunyumira yene ya mama notwala omwana wo mukibira nomusiba mukutia nomulekayo ate okukakano genda koma we waka ate omwana nomusange waka tadamu okulondola omwoyo gwa kalondoozi mbusimanye omwana wange akusange ngeno nkweyambudde sikumanyi tonzigiranga ne mu biroto tonzigiranga ne mu biroto nkugamba tokola ki tonzigiranga ne mu biroto tonzigiranga tonzigiranga ne mu biroto Zahal Omwana wangi na mukola bino alo zambu china koze ni nibana mwana wani goteka boti mukutia no banga apakide rumoni mama nga nyweze zabulala eh mwana wanga achali mulamu nage yazita Ngegala nga ogiro ogiro abas apart today apart together. Omuntu alina okubeeranga mulamu. Okitegedde? Kakati ogira bw'oti? Onyimiridde? N'ogira bw'oti. Kati kwata eno. Bw'omala okukwatayo, ate n'okwata eno. N'okwata eno kati. Ate n'okwata n'eno. N'okwata n'eno. Ogira oti? Ogira oti. Ogira oti? Tata wange yamukola ki yamwegaana bamwita muzeyise Matimba
Nze mwenyini nyini ali mabega wa kamera eno nze Salores director era producer wa Kazanyo Station House Girl. Mwe bale kutulaba mwe yongere tulaba birungi bichajja. Mze isibula ku bantu. Bannange mbasibula era mbakakasa nti tujja kubanga tuleeta ebirungi bingi nnyo nga Salorence akyaliwo nga na Almagic ekyaliwo records abo basufu nnyo.